oli ku Bokati TV leero enkya ne luli Bokati TV. Noza mukazi wate alabika fani wange akati mukazi we bw'abeera fani wange kati mukazi wa Wisdom buli bwamukolako ekintu ekitamusanyusa obusungu Wisdom abudizanzi yengenda kwogerako ne mukazi we mugaye munnange mukyala Wisdom muwekeya Wisdom muwekeya anveeko oteeka okuba musonseka obugambe lwaki olutalo mbakyala anti mukazi wa Wisdom ye fani wange Wisdom ye talina kanjagaliza akati mukazi wa Wisdom bwamugambako ku laavu bintu by'emisonga za laavu n'agaana abantu n'ogamba nti abamu bali myopic kati Wisdom ali ki Wisdom bamugambe nti ali ki ali imbecile ani imbecile genda mu dictionary usome siyinza kubeera nga taata maama wange yatunda amanda nansomesa olusungu kati ate nze mbavunulye bufuna omuvunuzi imbecile naye kiba kika kya stupid goon ali awo naye ng'akwetonde netondera amaze okunvumira omwezi mulamba bagambye awo tagenda kunvuma oyo omwana naloka awawala yena naloka afumavo olaba senkubuge baliyo bakaba bukabirwa Wisdom naye nga problem mukazi katugenda kukira tuyambe omukazi oyo tugenda mukubire ku simu mukyala omuganda nti munnange kwaye simu nagifunye eya mukazi we naye munnange Wisdom tukwatire bulungi kubanga buli lwoto mukwata bulungi obusungu bwonna bumalira kufa n'amala n'avuma ne Katikkiro mbu simanya afune gaalubindi ennene alabe bulungi nti kuba katali bulungi anti Katikkiro obuzibu bwalina generation ye yabayaayi generation y'abayaayi ate ayagala obbaddamu abayaayi beetaga ffe bayaayi banaabo ab'oku street kati Wisdom agenda kunvuma bipyaki yangayo ekikato yagamba ebiiso simanya byatungukayo biringanga kati ngenda bizzaayo nfuna ebirala era ebyo byanvuma byebyo ebituufu amaaso gange waliwo yagamba nti yakusanga mu sawuna nga olinga we naatunudde emabega ate ni kizibu ng'ate yennomo era yenze nze sigenda kufunayo kato mulala weemanyi oli mubi ate ebyokunvuma amaaso nga babinvumadde ebiiso weemanyi nti oli mubi kiraba ebiiso nze simanyi bubi Wisdom kyayagala kukakasa ayagala mbeere mulungi ankwane nkole ntya andi inze nekyeika enjala ebaluma nga muvumyewa gwoba ndaba ffe abali musawo munsobola okuvuma omuntu ovumyanko kato buli mwezi ovuma nedda kiri nti katugamba bundi Katonda yatuwa bakayita akasuwa mu Buganda wano womanyi wenjogera ku Buganda sitegeeza Baganda mu Buganda wano netuwa empologoma y'emagere yiri eri nagenda okulaba anko kato alumbye omwana amuwala mpye jukira oyo omwana empologoma y'emagere yanyenyeza ku President Museveni mbuulira okuva mu 1996 tewaliwo yali abadde omuntu ajja n'avuganya n'anyenya ku President Museveni naye President Museveni yatuuka n'okuba pressure up n'agenda atambula tureke n'akola ki oyo omwana mpologoma y'emagere ngenda okulaba anko kato neŋŋamba oba anywedde marwa neŋŋamba ye ate yagamba anywa mazzi gokka neŋŋamba oba biki kati byanywa anywa mwenge bigere neŋŋamba empologoma y'emagere tesobola muddamu nenze kannumbe atugambe oli ambesayiro anti omuntu wakugamba ng'ekivumo ekirungi okyetuumanga bagambye singa ngambye ndi useful idiot ng'ono bisaati nandigambye kale naye kakati ambesayiro yekyekinga kiringa kyakulya kakati ekyo kyekyo omuntu wagamba nti otunulanga pizza weegiranga ki naye singa ngambye ninga useful idiot kati tuli wano gwe tolaba bbalamu ono bisaati kati omulaba noono muzeeyi isima bonna bali bati bisaati wagamba kale bannange isima omanyi I don't understand what's wrong with that guy oba omutwe gwe gubizitowerera oba gwe munene akola bwati mwete mulabe mujje mumuzizike akati ategebe bwati omutwe osogera ayogere namu buli omulaba kutujja ababwati namulabye nga alumbye isima
ng'agamba isima Olex tikwe leta invoice wakola ki were you a service provider? Let me ask you Mr. Bisati wayogereye NRM Katolu bw'amagamba nti mukyala w'omu wakumukwano nze ndi singo Katolu bw'amamenye okuloota ebirooto kati aloota ebirooto bya Viper Vampire kakati yaloota nyina omukyala nze ndi singo andisaki nali negezaako ku Dolini Kabale gasimanyi Kabale ewe naye simanyi ono omwana amusumbuwa okitegeera mbu nno mukyala wo faaniwe luyimba ki banka y'ebyamaka kozi lugenda lutya banka anko kato yanyimbira lyo oluyimba mwe lwakwanga temumanyi ddukuba kirabe ebiso lwakwanga akubamu kodi eziringa za kojja Amiri Sengendo neŋŋamba ye akuba erimikisi mwe mulaba oluyimba olwo waliwo ennyimba kakati olaba twafiiridde ono gundi weenaali waliwo ennyimba nga wozikuŋŋaanya zisobola okutwaliriza ku mufu osegedde kakati luyimba kigoloba toŋŋamba batugamba music anko kato omulungi oyo music osobola omukwanirako omukazi luli oluyimba yakoma ku luli ebiiso kubanga abaana b'ennaku zino balina amaaso amanene gatangalijja olwo kale naye banka ye anko kata alina byamaki anko kata alina byama byamubbako ttaka bya Buganda kozi n'ebyentiisa ebya Bobi Wine kuba kati Bobi Wine yafuuka ntiisa mu bulamu bwe naye alina luli oluyimba lwokka ebiiso kuba kakati nze nyina omuwala gugundi ono gwe nali njogereza nga buli bwe mulaba bwe nti ebiiso kuba yatuleeta ekigambo ekyo ogamba omuwala nti kiraba ebiiso tekiba kivume I love that song era njagala Palasa alukube mu remix oli mu kwetonda oba oli mu kulumba nabagamba buli muntu yenna yeebuza amagezi n'alumba empologoma y'emagere nja mulumba era simenti anaayi tomuli wala ajja kufiira omugero oyagala afe twakafiirwa owenaremu ebibumba twakafiirwa Sami Kasule ng'agenda emitima kati ye oyirwadde gomanye okuba omuntu wayitawo n'agwa eri mwana mwagala musajja mutwala mugenda oba mugulu ng'akyali tugende ku nsonga ya Yugatune yeno Wisdom Kaye muyina nteekateeka ky'abayimbi bafunemu kuba tulabanga aka bizinesi kammwe abategesi ekisooka njagala okwebaza gavumenti ya Uganda for the first time kubanga giweza emyaka ena bukyajje n'ossale Tone Sempijja Kirenje amuleeta wano okusinkana abayimbi Tone Sempijja alina ekirungi kyalina kufumba buugi oba omusajja abuteekamu ddagala ki naye ssebo Kolo yanywa obuugi bungi n'aleeta Genosale ku popopo emyaka ena emabega nga lumu maayi ogwokutaano Kiyenje oyo yaleeta awo Genosale n'asinkana abayimbi naye abantu bangi naliko ne Kiyenje oyo erwakitula nenjogera nanga Wisdom omanyi okwogera naye tomanyi saba ssente ko sikimanyi ndabye abantu abagenze mu gavumenti nga basaba kubagulira poti nyumba ndaweya ng'eritabani lya gundi naye kakati ffe we twatuukirira abakulembeze ne tubagamba ekizibu kya Uganda eky'abayimbi nga bano banko kato kiri eki babagulanga ennyimba zaabwe kamiliyoni mu 2006 bamugula kipeepeewo ekiwojjolo $1,500,000 Ragadi bamuwako $1,010,000 ka Paulo Kafeero Dipo Nazigala bamuwa $1,010,000 awona kivo mu mwaka gye Kampala $1,010,000 awona kivo just to show $1,010,000 kasiwukira ne tugamba omusajja muzeeyi waffe mutuyambe mulongoose industry kati right now bye twayogera mwe muvudde ba director mubalabye ne bakola kye bayita Yugatune egenda nga gula music ejje wa Kalo Kasito oba Wasindi negula music kye bayita publishing nemuteeka ku CD nemuguza bannayuganda kubanga bannayuganda baguzi ba music aba bagula wa Anko Kato Lwambe bali bagula Bobi Wine munamutuka nga lwaki gomanyi Bobi Wine nga jasminga kati kankubule gomanyi nti ab'NRM babadde ekyankwanze nga bazinira ku music wa Bobi Wine ne gomanyi Bobi Wine oli yafuuka ntiisa kati wemala okugula music omutera ku CD ekyokubiri Yugatune is one company bakitata mu luzungu 2-in-1 it's an online distribution company nti Shiba abadde ateeka music we ku Tuneco wa Spotify n'alinda omwezi ofuna $300 Yugatune egenda kujja emuweerewo ssente $1,000,000 omulundi gumu Shiba agende yeeyagale okusinga okulinda Tuneco omuwa $200 kati egenda muwa ssente zaamu ku online kyova olaba ne Sebate yatunda music we wakasiiwuukira ng'amutunze mu CD Yugatune yamuguze the same music
ku online kokka. Okay, tulabanga mu abayina briefcase company gimugenda okufuna musente za lwaki because temuyina na offices ate ekyokubiri waliwo servers ezeetaagisa nga YouTube zeyina okukuuma music oyo aleme kubula ezo servers muzirina muyina nteekateeka ki ekibuuzo kuba na office oba kuwa bayimbi sente sebataali wali bamuwadde sente bali ababadde wali bagamba ekyawa office batidde bagamba office eri kubanga abatuulamu banene nga bakimanyi we bajogera buli muyimbi agenda kukola ki kudduka eyo kakati nga bo baagala jani feeling like 1 month to come kati ne batyo jogera tebaagalayo bayimbi. Now listen to me, ekisinga obukulu omuyimbi Kalo Kasita kyayagala, where is my money? Yayagala sente oba zimweredde mu toyi oba mu kayu oba biki oba mu nnimiro nti Kalo Kasita abadde akuba hit to hit mudura laba mwana mudura muyayu naye nga tafuna music we. Omuyimbi afuna sente mu bintu bisatu. 1 afuna sente nga performinga, afuna sente UPRS nga ezimujjidde mu bbaala, afuna sente ekikulu ennyo nga baguza alubamu ye. Kati okugula alubamu byaggwawo kyovola bakamiliyoni ne wamenyeko ebigere akomawo n'aperforminga. Njagala okwebaza abayimbi nga bakamiliyoni ababaddewo wadde tayogedde naye abaddewo n'abalala ababaddewo lwagaddi baani abantu abali connected direct mu industry babikulembera nga ba legend Katolu Bwama basenfuge ba Amiri Sengendo kankubuuza ekibuuzo abantu abenjawulo lwaki mmwe abasinga okubeera ku social media ne ku media mwabavaayo temulaba nti mweyagaliza mwe okusinga yawula okutegeera n'okumanya oli Muganda waliwo enjawulo y'okutegeera n'okola ki n'okumanya knowledge and wisdom kati bino ebintu by'abaasomaawo byaba knowledgeable people kati oleta omusajja nga bamuzuuza kati anko kato tamwewedde agimazeeko ali kubunkweke mu kooti ebitabo nga byakugattanga mazzi ga bwayizi kakati tomuleeta mu bino bya knowledge kwe kuleeta ojja kulaba amagye gonna agabaddeawo baana ba bitabo nze Kaye Wisdom nze director head of PR and marketing nina masters kakati oleeta ebyokugattirira njagala njija nnyonnyole Uncle Amiri Sengendo akomyewo music we Palasa amukubemu remix Uncle Amiri Sengendo bamuwe sente ate zitegereka so $3 njagala Uncle Amiri Sengendo bamuwe miliyoni 10 agenda azimbe ebuwaate nange mfunye omukisa okutuula ku ntebe y'omuti si kumujoga wabula ntuddemu nange olw'omukisa gwange n'akasonga kano kenjagala okuyisa enteekateeka eno abakulembeze gye batwanjulira tulabe ng'ejja tugasa nnyo ffe abayimbi abapya kaŋŋamba abapya sijja gamba abato kuba mulimu waffe abasajja abakulu tukuze naye tubaye tukyali ba upcoming naye nga tuli eyo mu ghetto tumenyeka tutoba naye ng'oluyimba olukuba n'olutwala mu kirabu n'olutwala mu kirabu n'oyimba n'ovaayo nga tolina kyokunyweza wabafuga wano sente zonna n'ozirya tewambako wagamba kulya n'olyokozina zonna n'ozirya abazinaana baalya ne balya ne bamala kati byaggwalabanga okwana oli musitwako okwana wenkwana okwana nona ataddewo amukwana ate mukikibiki ako katosokoddemu wali ogambe ekyo kyali mubaka ekifaananyi kirinaggwako omusala gwa paliamenti okyagukwata nagulya gonna nengumalayo okakasa ako katowo kyabuzaayo ebbanga tebannalayira bali abalabe baalo kati bwabulayo bbanga wikisinga ziizo kati wiiki 3 zikunangiza oli mubaka oli honorable nja kulyayo fitina yamwe mugi oli honorable nga nkomerawo kisina birala byenkola ekigo kyanoga honorable owaji owemulaga
Kayi aliwa. Oli ku Bokati TV leero enkya Naruli. Bokati TV